soka zeyo katana kantu wako na ina milioni bile zampe wa kushitemi nengule bipira nengi waba na ulishipira tuwa tuchukumine mitu wali itanu ita after yampa milioni satu kati na mze bili satu zali satu ya suza kumbiri chagulanyi na ina haba vuka sanya timu bajita timu sanya ili nyako ya jari timu kakati timu eyo kujita sanya neri nyokunga lako liari liaku liari nga gari kusanya honti fwe tulumba tulumba lumu after twali mkabinja kaiti wabali bali this guy is a kakuu nga tugendele chigendele wacha fechukulu twagendele ya kumamula ku government mwali mkabinja nga paka ita bati twali na kabinja kafe nakata ambule gwanga lyonna era oba walabako obwe gugungo bwali mu 2 fa bali mabega obwe gugungo kovola nga bwasa sana nga tuli mu kabinja kaffe akabali bali sanya aine ebintu ye wadde ayogera mu statement zino nga bisobola okutegeeza nti newa ali under serious threats ali mukutiisibwa tiisibwa naye ng'ayina kodi zaanyiga abantu muzitegeere nti sanya si yeye tisiri bulungi si yeye bino si byeyogera nti njagala wabula okuva ku kyebankaka mu kkomera ne ntuuka okugamba nti kanfulume bino bye twateesa byenjokkola nga nfulumye era byenkyaliko naye si bye ebigendererwa byange nga sanya tebyemuddiseeyo oluvannyuma lw'okuswazaswaza nnyo omuntu bw'oba mu under pressure osobola okukola n'ebitali bituufu osobole okwewonya kakati sanya ali mu panic mode waliwo bye tuuse n'agamba bannange mututwale mu lihabu nga bwe mwagamba Sanya mulwadde. Mental stress. Era ayongera okulaga abantu. Ndize banne bino byenjogera. Walero bideko omuntu asobola okugamba nti bino byenjogera si byange. Sibyogera mu kusalawo kwange. Nkakiddwa. Kati sanya yegundi gye yabadde ayisaawo. Kodi. Nti banne bino mbyogera bye mulaba. Ne nammwe mukimanyi nti bino si bye naliyogedde. Nze sanya. Sanya babadde mukomera ng'ebigenda mu maaso mu nsi babiraba. Era sanya kimanyi bulungi ntasobola kutiikinga bululu wadde omutwalo. Naye kugamba nti yatiikinga obululu miliyoni meka? Miliyoni bi. N'okusoba. Ye ne tiimu ye. Tetumanyi tiimu ye. Ne baba abantu 10. Ne baba mutwalo. Tebasobola kutiikinga bululu miliyoni 2 mu lunaku lumu. Amalwaliro gayina associations mwe geegattira era geegamu institutions ez'amaanyi zotosobola kumala gakyobola n'ogenda bugenzi naddala ng'oyogera ku nsambya eyina omusingi gw'abakatuliki n'olowooza nti ogenda kumala gagenda zanero nkubuulira ebigambo bino mpozi nga nsambya ekedde ku makya ne boogerezeganya alien skin n'abamukulembera n'abo babbalamu ne boogerezeganya n'ensambya kubanga ye nsambya talina interest mu alien skin naye balamu ne government bano abamukozesa bebayira interest eriye ne tulina okukizayo ku drawing board government ku alien skin n'ensambya ani gwesinga okufunamu kubanga tuli interest ani gwesinga okufunamu nsambya bweteeka resistance n'egamba bafune abantu baayo obwenkanya kubanga kino kigenda kuleetera obuzibu abasawo okutandika okutya eno president alien skin gye yataddewo teri ku nsambya yokka n'amalwaliro agamalala gamengo n'amalala lubaga gagenda kuba mu fiya nti olunaku lumu omuntu agenda kuyingira eddwaliro akuba abasawo abateno batta omanyi abantu bayinza okulaba ekintu ng'ekyokusaagamu ne president kasita emala okuteekebwawo kiba tekidda mabega because this is the first it has never happened before sikijjukirewo wantu wonna mu uganda nti omuntu azze n'akuba abakuumi n'akuba n'abasawo nti kubanga omuntu baamuleese ali bubi fenna tukkiriza nti amasawo olumu gakola ensobi amalwaliro gakola ensobi nakunyumizaako guyo omulundi mukwano gwaffe weyafa ng'afudde bulagajjavu naye tekijjawo bantu kugoberera mateeka kubanga bw'okkiriza nti omulwadde we afudde mu bulagajjavu waliwo avenue z'osobola okugoberereza amateeka okusuuyinga amalwaliro ago kakati
Fegwanga litugezaako kutembeta ligende mu nkola gye tuliyagala ey'amateeka. Tetwagala ate abantu tubakole ki? Tubasanyukire tubakubire mu ngalo nga bagamenye. Tuba tetuzimba ggwanga zanero. Kyenneebuuza minisita we yayogeredde yabadde alabye katambi kano. Awengendera. Bannaffe ebikola ebibagezaako kukola byongera okutulaga nti bo tebakkiririza mu mateeka. Because barambaro gahara minisita si ye mateeka. Uganda ina amateeka agagifuga era agali mu constitution. Olivia Rutaya. Kakati Olivia Rutaya. Sanya ye yali eddoboozi ly'abano. Nga bwe nkugambye ye yabadde saddaaka. Ya kino ekintu. Kakati n'Olivia Rutaya n'ayamba. Bannansi n'avaayo n'asiiga ekifaananyi ekirala era eguuni nga kampu ya National Unity Platform kyeyabadde singa okwetaaga nti mu kusoomoozebwa kuno kwonna muyina okuvaamu omuntu eyeewaayo n'agamba nti nze nedda mu kunyirizibwa okw'amaanyi ennyo nsobola okuvaayo n'endaga abantu nti kisoboka okuba ng'osibiddwa emyaka egyo gyonna n'osigala ng'okyali ku nnono yo gy'obadde okkiririzaamu under intimidations okutiisibwatiisibwa okulaga nti osobola oggulirirwa okusuubiza ebintu ne n'osigala ng'ogamba nedda home is the best era Olivia Rutaya yakiraze nga bwe nkugambye nti Sanya ayogera bino era kiwona ekifaananyi kirala Olivia Rutaya byayogera and zino stories zombi ziri very important eri National Unity Platform zombi plus eri National Unity Platform Olivia Rutaya is a message of resilience lemerako era kisoboka then Sanya is a message that torture is real so ensonga ekuvuganyisa weri era ebisiigibwa blackmail and propaganda wabannaffe abali mu buyinza kino kyebakola naye ekizibu kyebalina is how they deliver or package the information era emala n'ebalabisa nga Sanya kyebamukoze era n'akifuba nnyo okukituukiriza nekibalabisa ekitegeeza mu mbeera ena omuwanguzi National Unity Platform exactly 100% mu mbeera zombi abamu gye balowooza ekola damage NUP ye muwanguzi ate ya Olivia eri extra ewa abasigadde essuubi nti mu mbeera yonna ey'okusoomoozebwa one day we shall have it all kati abasigadde banaavaayo nga omaze okulaga mu mbeera zonna oli yafunamu abasigadde anti kiri gye bali kubanga Tovola Balamu yavuddeyo ng'ayogera naye ng'ali under pressure. Buli bw'obeera mu kikolwa nga gwe okikulembedde. Wale wandiseko proposal. Balamu Barugahara nga bamu obwa minisita. Gye tutaamanya biki bye yasuubiza Mwami Museveni. Mwami Museveni oyo tamalaga kuwa kifo kyonna nga toyina mulimu gw'okoze oba gw'osuubira kukola. Tukimanyi ffenna ababaddewo kyogamba Balamu abaddewo amaanyi okusinga abasajja abannabyabufuzi abala abaddemu NRM kakati nakugambako omulundi guli omulala emabega nga tujja nsonga za Mwami Balamu naye nkugamba Mwami Balamu ayagala kulaga Mwami Museveni nti yamuwa omulimu era akola nnyo era bino byebimu ku byeyogera ku floor ya Parliament nga yakamala okulayira si Balamu yekka ne Norbert Mao mwe yatandikira we are going to free all NUP thank you political prisoners. So mu proposal zaabwe akagambo k'obujectives ebigenderera mu bata webale nnyo Mwami Museveni waatulako obujectives tukuwadde ekifo kino naye biki by'ogenda okukola ebigatta ku gavumenti yaffe ebunafu ya opposition objectives tezimaachinga na results eteeza Balamu kiba kimwokyeza kati Balamu wamulabye ng'agezaako okwogera ebigambo ebitasanye na kubeera bya minisita n'agamba Olivia oyo bebamuwadde ekyennyanja kozi yabaddewo saabala yagambye bali baalidde emiwula gyonna bamuwa amagumba ne gamutabula omuntu n'ayogera ng'ekiwuma
zanero omuntu omugumu asobola okunoonya ekifunga nsambya hospital n'agenda akolere violence ngamanyi waliyo ne mmundu kubatuzira aba buli lunaku nga tuyitawo ngamanyi waliye mmundu oyo aba muzibu nnyo so ensonga nga zino tebalina zitwala layitiri omulamuzi waaba yalabye kana akatambi alirowoozezza enkya tebanakujja omanyi waliwo ensonga zibadde zakatambula kati waliwo ensonga era abakulembeze abo ababaweebwa emirimu nga not on merit nga babawadde olw'ebigendero y'okubaako bye banoonya be bagenda tuleeta obuzibu mu ggwanga lino emisango mingi gigenda kutuuka nga tegifunye bwenkanya wabula abantu kinnoomu nga bagyeyimbyemu kuba baagala kulaga mukulembeze abalonda Fountain of Honor wa mukama waabwe nti bakola nnyo tibakola bagiremesa okufuna obwenkanya osobola okulaba wano tulina omusango gwajja ti ne haji guli mu kooti togulaba naye lwakuba omusango ogwo gulimu omulamuzi gwe nawulidde omu ku basinga okuba ab'amaanyi abalina obukugu obw'amaanyi era agenze okulanga waliwo okutaataaganyizibwa okufuna obujulizi tubula bahaji babadde bagengula buli kaseera buli kaseera buli kaseera embeera y'emu eyo era ne guno omulundi guno omulundi tugiraba ne ku byali enisiki era ne guno omulundi kyova olaba bano abamu bano abaleekaanyi ku kkooti baabagobyewo ku musango gwa haji kati byebine ku ali enisikini waliwo abaagenze ne basala enviiri ne bakola ki ebyo tebiditamininga fairness y'omusango gwe ne bwojja ku kkooti nga ogyemu ngoye bakusiba busibi ate bakusiba kubanga oyagala kutaataaganya bwe muba nga muli baamazima mu bintu byonna muleke law etekingwe its twist oba its action amateeka gateekinge ruutu gye galina okukola ki okutambulamu kuba kati eno testi eri ku pulisidenti eri ne ku makooti gagamba ki kooti we tuneekuŋŋaanyanga ne tuwera abantu kikumi omuntu bagamba talina musango oba olwo nga bakola we bati okitegeera kooti naye eri under threat nga poliisi we zaali waliwo kati abantu abalowooza nti beba poliisi Nana Herb Mouthwash ly'eddagala ettuufu yennakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasannyalala bw'osenya obbamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu senyesa nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kkutiya musange mu famasa zonna nana yakakasibwa National Drug Authority أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إنزي حاجي ياسين تزا أمسون ودوا مكولا كميسانغو بلالي آبانا قوايا لمو كزالا أبنا أنوني زوبو فمبنو بتامبلا مؤمنون دي جونا أكابي وبوافو أتاينا مريمو يبزبو إبيا مكا إبيا مالي ومكسا يغين دي بلا يوكولا توينا مريمب توينا مريمو نسانغي بوالو غلام بكوبة جينجا أصبرو كوكبا كنام بيزو أليه والا أصبرو يتاك واتساب namba zange zizola bakusikuliniyo Almutawa Enterprises Limited bano bakugu nnyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula ttaka wekwate Almutawa Enterprises Limited tulina plot ezenjawulo enteketeko bulungi ate nga ne bei yazo esubukira ddala ensonga zonna ez'ettaka wamu n'okulikulaakulanya tuzikolako tugula ssaako n'okutunda amayumba era tusolooza n'abapangisa oba okulabirira ennyumba zo abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere tusangibwa ku Hoima Road Nasana Municipality Wakiso District Esimu 0753319M oba 0705979993 tufuna ku WhatsApp plus 9373682588 Focus 360 the final channel kwoli between the lines kuba tochi monsonga midweek tuba tutuuse buli wabeerawo ensonga yonna yonna nga ddala yasimba Faruka ali munnamasaka aba ajja kujja akukubiremu tochi mu nsonga mawulire mangi gatambudde era kyemanyi abamugalabye naye ng'omwana we Masaka ono alabika asaba esaala eri kimwakire atebenkere mirembe abeera kyo kitangaala kuba tochi wagamba otambuza sitabaaza kiki era kiwagambe floodlight between the lines we tuli olunaku olwaleero munansonyiwamu ennyambala eno embeera y'obudde winter yatandise mu Uganda kibaki winter kyeki
omanyi oluzungu olwo olulaba abantu omanyi ekigambo ekyo kwokyogereko zanero olwaleero abantu babeera eyo waliwo ebigambo ebikola mumawanga gali amalala ngene waffe sibye ebikola eno tuligamba musenene yatandise ebiseera by'omusana n'ebiseera by'enkuba sama gwe gwe musana ebyenkuba kubaffe tulina nnyo muzira ate wano ate omanye ekinjogeza winta essaawa yonna nandiba ku nnyonyi Hong Kong nkola rehearsals ngenda America nkola rehearsals mu winta abatulaba abatwagala ennyo ku channel eno gye bayita Focus 360 the final channel kabuna mawanga tubagala nnyo tukomyewo ne muganda wange Zanero Kyaddondo wano nva eri mu Buddu Masaka amanya Faruku Ali abatu abo bantuma ne bangamba nzije nsinkana omusajja ono ate tubatuuseeko ensonga ezifa mu ggwanga tubaaniriza gye musinziira musema zinga ez'enjawulo Asia muganda wange Zanero ono gy'atera okugenda America Europe musajja olinga aseka kanteekeko naako ku mutwe balagire ddala nti bannyinaffe abali awo mu mawanga g'abawarabu abakola emirimu abaweereza ssente mu ggwanga tubeebaza nnyo nammwe abali mu Bulaaya yonna amasaza gonna 18 agakola Buganda ebitundu bya Buganda eby'enjalo Eastern Northern Western tubaagala nnyo mwebale tulaba information bwe mugifuna mugisharing etuuke buli ku munnansi mubategeeze nti abasajja batuuse producer mu mbeera eno winter erinawe mpita winter wano tejja kukola wano Uganda tejja kukola kankolera abantu bekufarukani awulira bubi winter tejja kukola awulira bubi anyway kye mumanyi onjagaliza amina okulinnya ennyonyi essaawa yonna ffe mutima timu kwagaliza amina anyway kati on the serious note Alien skin aletebwa enkya mu kkooti era essuubi libadde ddene nnyo oluvannyuma lw'omukulu Balamu okuyingira mu nsonga zino jjukira Balamu ono gwe twogerako ye yakeefunira rekodi ey'okujja abasibe mu kkomera era be tugenda okwogerako so yayingidde mu nsonga za Alien skin zino alabe ng'embeera eno ey'ekkomera agivaamu yeetondere buli muntu wabula ate we tutuukidde wano olunaku olwaleero ndoza lwadde lwa ggulo lwa jjo akatambi akalaga eggaali ya fangoni ng'esalako nsambi osipiito emmotoka ssatu ne zijja ne zisiba ekkubo ne buvaamu abakubi ba tteke bali be baatendeka okukuba tteke kuba kino kikulaga lwaki basikaali emimwa gyayulika so abakubi ba tteke bazze bambi ndabya asikaali nga omanyi webakkuba tteke eyo n'owunga n'otagalanga gwe bakubye knockout ne ngamba bano bakuteebwa ndabidde ddala nga nsambi erabika erina obubaka bwesindika nti weraazi buli enteekateeka zonna muzikoze era people are very hopeful nti enkya omukulu yanditeebwa kirabika nsambya kuba yebadde n'encyagi ne vidiyo eno era okuva ebyabaawo yali tegitanga bwe batuukidde ku levo egita ejje mu public kabe mulamuzi nga yakalabye simanyi oba bbeire enesobola ofunibwa anyway era awo wenyini Balamu ng'ayingidde mu musango ne tudda ku basibe abaakyukidde Balamu abamu n'abamu abaasigadde ku saidi ye nga muno muli Ssanya n'Olivia Yutaya era nga bwe zibadde faces aba political prisoners abo kwegasinze okutambulira awo neneeraliikirira ku bali abataasobola kukkiriza misango kuba bano bakkiriza bwe baamala okuweebwa kye wabeebwa ne bateebwa abamu ne beekyusa era twabalaba nga badduse batenze ku kitebe mu nnamba ennene naye ng'era Olivia yasooka ku kitebe ne bana abalala ne bagoberera then ne Ssanya n'ajja ne tumulaba ng'atambula alina by'ayogera ne ba presidential advisor annyonnyola by'azaakola era nga bw'agamba tova ku ndagaano awo wonna tugenda kutunulawo naye ekisinga obukulu be bavuddeyo ne bagamba nti Olivia ba apologists bagamba Olivia Yutaya kye wakoze tokimanyi essaawa yonna oyinza okuddayo era wandibadde tobeera mu kamera ng'ate eno tulaba Ssanya ye kye yakoze kirabika kiyitirivu asiiba mu kamera ku mikutu gyabwe gyennyini egya TV teryamunenya okujjako abadde eno ne bagamba naye mukulu abaana batandise nno mukubo manyi abaana ba Nuupu obalumba
olusi basobola bakulinaka kyebakumanyiko ne bakuleka essaawa eno wetulaba obutambi nga Ssanya alokokako n'agamba abasiraamu mwe bamasheeke mwamulumya obwavu ku nsi kuno ng'agenze wakayanje eyo n'ajjamu nekkanzu n'agiteeka wali mujahidini n'agamba mwe Bafaruku Ali mulina amannya abiri gaddiini naye kyemwamukola okumulumya obwavu tali basonyiwa kati njagala otukubire mu ttooci engazi tandikire wa mukama wange oyagala tandikira wa gwakuba ttooci mu balenjaga ntandikire ku Ssanya ne banne Ssanya n'Olivia Rutaya embeera ya Ssanya n'Olivia Rutaya ekisooka njagala nnyo okuyimirira ku nsonga nti lubaale w'omulamu tasamirirwa oyira statement gy'oyogedde nti mukomera musango baagikkiriza naye Olivia Rutaya ye ku bigambo ebyo kyevula nkugambye lubaale w'omulamu tasamirirwa ebigambo byo byabadde very clear n'agamba kigambo kyayogera ne mwami Balamu ye agamba ekigambo kimu ayagala kufuluma Komera era ebirala ebyogerwa abakulu abo ba regime apologists n'abalala ye tabimanyiiko kubanga ne kuri kodi tebiriiko taina we yasayininga nti wano Olivia Rutaya nzikiriza emisango gino era bino ebagamba sima mwami Kyagulanyi tugamba tukolewe tuti saabyogera ku bandi kuri kodi tebiriiko ebigambo bya Olivia Rutaya twamulabye bruises baiza bruises bruises ngazi mujjudde ne burns yo nzamuzita ne burns ngazi mujjudde ku face Olivia Rutaya ekifaananyi kye ki reflecting omuntu abadde wantu under serious torture zanero ekomera basibira ya abantu naye mu nkola ya constitution ekulaga nti omuntu bwaba mu kkomera baba asimiddeyo nga tali anda kubonereze wabula baba mutaddeyo abonerere kwegyo emisango gyebasubira gyaba yazza naye emyaka ena ekifaananyi ky'Olivia Rutaya nga kitambulira ku mitimbagano ku mikutu gyonna emirengera wala kyalaze ekifaananyi nakazadde w'eggwanga ng'alaga nti abadde anda serious torture era bye tubadde tulaba babadde bajja batugamba biri ensonga eyo nagiwuliddeko ne waliwo abayinza okugamba nti maybe abakyala bano balina ebizigo bye bakozesa nga watuuka mu kkomera privilege eyo basobola obutagikuwa kyusa kurimu gundi kyusa bwoti so at the end of the day skin yo nefuuka enjawulo ya skin njagala odde wetegeze ekifaananyi ekyo skin ebadde tefuna bizigo n'omuntu abadde mu kaseera akazibwa akatocha byawukana nesaagala kulwawo awo nga nvuddewo njagala kugenda ku bigambo bya Mujahideen Ssanya Ssanya byali mu kutambuza ku mikutu emigatta bantu yabadde serious nnyo ng'ayogera naye nze nnyina ekintu kyentera okugamba nganze Faruku Ali omutunuulizi w'ensonga wakati layini zeezo between the lines njagala oddeyo olabe facial expression ya Ssanya facial expression ya Ssanya ng'ali ku TV eyo eya NBS kusanyuka nga bamukyazizza omwami oyo ebigambo bya Ssanya byabadde bya mirundi ebiri ng'ebimu biraga nti Ssanya ebigambo byaddayogera biraga biri scripted ayina waabijja waabisoma naye nga ng'oggyeko ekyo Ssanya ebigambo bino omanyi wali obadde ku ssomero nga baga bakasasi kasasi ng'ekigezo mukikola ssaawa bbiri naye kasasi nga wakafunye kkumi n'emu nga bukya tewatutte budde kubitegeera script script eri n'ogitegeera kirala ebigambo ebyo bikwata n'obiteeka mu bwongo n'osobola okuba nga osobola obidirivalinga nga birina okudirivalingibwa eyakopye oba gwe bakoppera information teyagifunye bulungi era ku lupapula emutawaanyizza okuwandiika kibanga kubbira mu ssiru either gwe babbidde nga mu ssiru obanga gwe babbidde tebamuwadde budde bumala kugira ku memorizinga kasasi ebigambo bya Ssanya byabadde aga n'aga n'empale z'aba 7
njagala oddeyo bitunuli yagambye ebigambo bino twabbira mwami twabbira Bobi Wine yamuyise na Bobi Wine akalulu era twatiikinga obulwezi wera miliyoni nga mmeka miliyoni bbiri miliyoni bbiri mwami Museveni yakamala otugamba nti NUP mwami Kyagulanyi yamubba miliyoni emu eyakalulu eyobululu kakati kusanya ebamuwandikidde essanya script ne mwami Museveni yali yesimbye okuba pulezidenti w'eggwanga nga yavunaanyizibwa ku bitongole byonna who is fooling who ani abuzaabuza ani ekyokubiri zanero gw'obadde mu kulonda era emukono obeerayo polling station yolo zibaddeko omanyi polling station ebeerako wadde emitwalo asatu egy'abantu teriiyo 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 sanya miliyoni bbiri n'okusoba zaagamba oba sanya yali gundi nga gundi bamuyitaani bazita batya abo abantu abagira abalabika obulabisi n'abula magician ng'alabikira wano emukono n'avaawo n'alabikira entungamu n'avaawo n'alabikira emasaka nga etiikinga gyatiikinga ngeringa ya gundi computerized 3D animation otegedde kubanga nze zanero gw'obaddeko mbivvulu sagala byakutiikinga n'oli muganda ng'ali ku kamera ebivvulu abimanyi omanye ekivvulu ng'omuntu ayiza tiketi emitwalo ebiri maama osobola okumbulira abantu oyimirira ku geti ssaawa mmeka n'obudde bw'omala okuyuza tiketi just emitwalo ebiri emitwalo ebiri yes kati njogera jesu ate nga bivvulu bitono nnyo ebiweza emitwalo ebiri ebiweza nkuuka thank you ekigunda ky'omwaka embuutu leve ezo weezityo otegedde naye abantu batandika okuyingira ng'obudde bwakavaako ediba saawa bbiri babaguddewo paka saawa nga nyeeyeza ekiro nga bakyayingira tiketi nga bakyakola ki era wabeerawo n'akavuyo kakati bantu metwalo ebiri kakati sanya akugamba baatiikinga obululu miliyoni meka miliyoni bbiri jukira wano tulaga sanya abeeranga agamba nti yalina ne supa era nga wogambye magiki okubeera ku eno polling station ka tugambe oli mukono wali ku mateneti n'otiikinga waawo obululu nga 2015 oba mitwalo ebiri agamba miliyoni bbiri awo yatiikinga emitwalo nga asatu yalinnya atya mumotoka awo oba booda n'agivuga n'agenda ewalala n'asimba layini nawo kubanga by electoral commission electoral commission egamba newakubadde nupu yagamba nti tekakasa akaluka ntikali free and fair era nupu egamba nti akalulu mwami Museveni naye yababba akalulu naye electoral commission egamba nti mwami Kyagulanyi yafuna obululu miliyoni ssatu n'ekitundu n'obugwamu kakati sanya olumosi obululu bwona mwami Kyagulanyi bwe yafuna ye yabutiikinga ebigambo byobiwulira olumosi obululu bwona mwami Kyagulanyi bwe yafuna sanya ye yabutiikinga era yabutiikinga ng'atya awo nga tuvuddewo oba ebigambo bya sanya bwona njagala bikwata na bwegendereza era anyumya agamba kati moderator amugamba naye ebiseera ebaalonderamu nga mwali basibe nga mwali basibe olwo batutaamukko batutaamukkawo kabanga katono kati piriyodi gye baamutaamu ne gye baamuzze gye tutaamanya kakati bw'abanga eyakkwata eyakusiba eyakusiba kati ati akuta aty ogenda obbira oli akalulu opponent we jukira sanya tebamukwatira kalangala thank you state yesiba sanya naye fountain of honor mwami Museveni ate ye yakulira ebitongole bino ebikwata kati ate yavuganya n'ono gw'ogamba gwe mwatiikingira obululu gwe mwabbira kati ate gwe lwaki bakuta mu kiseera ky'okulonda ogenda otiikingira opponent w'ono tuli between the lines kuba tuki mu nsonga layini twagala tuzitereeze bulungi ekyamye tugezeeko jizi zeeterere mu layini sanya poliisi n'ebitongole ebikuumaddembe byali biwagira mwami Kyagulanyi kye twagala okumanya
ne prison ne anti chenko kutongola bikumadde bikumadde dolina wote wakuva mu prison ogendo tikingira opponent wa mukama wabano atenga bali wewe labo na even before go and gena mu election process yenyi process ngo uli labo limojia savayo na agamba tetujja kukiriza mdongo tetujja kukiriza kata ateba kuta ogendo mutikingire ekirala akaseera ako akaka luka 22 mugumu ke kaluke twasinga okulaba nga kajudde mu violence na yenga violence singa twala bila drone nga zifuna amanyi era sanya kugamba nti abambuza ne mwabutikinga ngo twali bakambwe nnyo twazoga nyoko zonga nyamunga awo kugundi akupolling station nga abasirikale tubakona tubakubawo nga bakambwe bazivu sanya lya inachi magician sanya lya inachi kubanga ebitongole ebikuuma dembe omuli amagye SFC police byali bikambwe nnyo jukira byali kubidi ku directive ya president nga tukyalina mu COVID nga abantu babagoba ne babagoba nga bagamba era tu commission ya gamba buli amalo kulonda nga de wakawe kakati sanya ebya wa amanya agakuba ebitongole ebikuuma dembe kuba sanya simula bakukuba yali ayine mundu yali azze nachi tulikiri yango tuli yali ayinachi kino kya tugamba kubanga bambuza na gamba twalina twali bazibu nyonga tubokya mwawo nga tutikinga zanero ngo omuntu yali omukaluka 22 mugumu obate nga wa mazima byebiseera bye nalaba ba polling agency na dalabo opposition nga batwalibwa ebitongole ebikuuma deme nga batwalibwa mu drone nekirala kyemanendo gamba tuli mawulire okujjako abantu okcomplaininga nti ebirondesebwa tebyatuuse mu budde tetwafunayo eggulire lyonna nti ku polling station gundi wabaddewo eŋŋoomi oba okitegeera nti wabaddewo okulwana wabaddewo ki eŋŋoomi yonna nti wabaddewo akajja era mbuuza sanya ye yali oludda wa abamukyaza kubanga ekiriwo saawa zino kyoli mukulaba balimu mugulira airtime ku ma TV ne radio zagene nga asaasaanya enjiri eyo enjiri enkyamwe ng'enjiri ebakunamya nnyo e anti nakugamba bannaffe abo abasinga si bagezi nnyo abamu era abantu abawandiikira script mwami Museveni bano boolaba yeetaaga abakwatemu kubanga bamulabisa nakugamba kwolaba ekyali mu kkooti tewakiraba nga baleeta omuntu gw'oyagala akkiriza emisango nti yagizza ate n'omwambaza t-shirt ya NRM era abensula sanya kitegeeza whoever ali emabega wa sanya yeetaaga okutunula mu M7 yeetaaga omukwata namukuba kiboko ku lubuto n'amugamba lwakyo mpeebuula ababuuze who is handling sanya kuba mukulabisibwa kuno kwonna kuva ku kooti onjizukize saati ya yero kyagulanyi tosobola kufuga ddayo yimbe musaati ya yero nga bakukkiriza for the first time gwe baali bakubira mu kooti obutayogera gwe bajja ne bakuba emboko kuba yaleekaanako ku luno nga bamuwoyawooya naye omuntu wuliriza n'ekirala otegedde ebigambo byange wamusiba wa NUP kati ate atuuka atya mu kkomera n'ayambala t-shirt ya yero kitegeeza waliwo enkola gye mugezaako mumukaka mumugambe kino ky'oli mu kiveemu katulage n'abantu nti okyuse omuntu asobola kubanga ali mu kulwana n'emisango ate ne mulaga nti mumukyusizza baali balina mulinda n'afuluma wabweru ne bagamba awo omusajja twamubuulira enjiri yakyuka katiwayitayo emyezi ng'ebiri n'akomawo n'ayogera bulungi ebintu nga bitegeke buli omu ategeere nti yeefumiitiriza enjiri yamuyingira nga balamu bwagamba wano omulyanga agamba afe abaana tubabuulirira tubakola ki naye wala kiragirawo mu kkomera nti ono teyakkiriza njiri yamu wabula yabadde under intimidation pressure n'okutiisibwatiisibwa kakati ebintu bya sanya era osobola okulaba yabadde moderator ngaati yeewuunya ekigenda mu maaso nagamba ne producer sound eyo tetutawaanya kale genda mu maaso genda maaso ono so, producer omusajja yo Nash njagala abantu bamanyise nga bawulira endongo mu bintu by'amagezi so muganda wange Zanero
ensonga za mujahidini sanya. Chovola bankugambye ndi zitankana ng'empale z'aba seveni. Sikuriputi eno bw'ogitunya n'ogyetegereza n'ogifungula n'ogibikkula n'ogikyusa n'ogikyusa eno. Tegatta. Erimu ebituli bingi. Mbadde nkusaba, bw'oba osobola nkubireko akagundi ako akabadde kusanyuka, abantu bakawulire. Kanoonye wano muganda wange Eddie Mezaya, omuwagizi wa NRA. Eddie Mezaya ogenze wakisika kubira wano kuba nkayina. Eddie Mezaya alina ke yakagasse bulungi, omanyi okkiriza ng'omuntu alina kyakoze. Ekirungi. Ekirungi. Okay. Alina ke yagasse nga yeevuma ssanya ng'agamba naye okujjako tuswa. A few moments later. A few moments before. This guy is a kakulu. Sanya, mbomu atiki ngangu obululu. Obululu. Because chembanyi tuwalondo limukomera. Baku watade. Na atakulane kumutwe. A few moments later. Tuwa kwa achibane ba Eddie Mutwe. Timu ye kalangala. Tuteke mfule mfendi. Njaka nategeze gwanga. Amaziga mpuya gagala kumpitamu. Twakwatibwa ne Nubianili, Eddie Mutwe, neba Danny Magic. Kyagulanyi yakozesa omukisa okwokuba kwaliko basajja bwe kungwe. N'agenda n'ayogera ne gavumenti. Ne bata abantu baaba ab'omuzinzi. Sooka zeeyo katana akantu wako. Nalina miliyoni bbiri ezampe bakukitebi. Ne ngula ebipiira ne mbiwa abaana buli kipiira twali tukikumi n'emitwalo etaano etaano. After. Yampa miliyoni satu. Kati namu nze. Biri satu. Zali satu. Yazuza kubiri. Chagulanyi. Naira abavubuka. Sanya timu. Bajita timu sanya. Eri nya kwe. Yajari. Timu. Kakati timu eyo okujita sanya. Neri nyo kunga lako. Liari liaku. Eri nga gali. Kusanya onti fwe. Tulumba. Tulumba lumu. After. Twali mu kabinja akayitibwa bali bali nga tugenderera ekigendererwa kyaffe ekikulu twagenderera kumamula ku gavumenti mwali mu kabinja nga bakayita batya twali n'akabinja kaffe nga katambula eggwanga lyonna era oba walabako obwegugungo bwali mu 2022 fe abaali emabega w'obwegugungo obwo kwovola nga bwasaasaana nga tuli mu kabinja kaffe akabali bali ekigendererwa kyaffe ekikulu kulabanga bakola ki tumamula ko gavumenti ya Museveni naffe tweyagalire mu nsi ensuubizi omusajja ono mula kati sanya agamba erinnya sanya yalitegeza kusanyawo mu kabinja ke yalina ku sati yemu nga wetutudde wano ayogerayo kimu bibiri n'agamba twalina akabinja ke bayita bali bali no nemodoeta namuvuza kabinja kisanyawo oba bali bali ko ye bali bali n'agamba bamugwa miliyoni bbiri agula ebipiira bayokyengu ku senti yemu nga tebasituseeko wadde ogamba katuveeko mu bulago bakama baffe n'agamba ssatu modoeta namubuuza bbiri oba ssatu n'agamba nti ssatu kwegamba kikulaga kiri kyewabadde ogamba nti script katemu kabi amaziga te yagi memorizing bulungi te yafuna na budde buji memorizing bulungi te yafuna budde buji yiga bulungi chenkugambye nti banna fabo abamu abakola ebintu ebyo sibageze ekimala ndizanira olabo nabo okola ekintu ekintu ngo yagala kibe kya muzinzi oyino okwewa obudde lwakuba katamisika mazeyo Eddie Mezaya agambye na ebalamu wakiri wandikutte buli sente z'oyagala n'oziwa Olivia Lutaayo omugezi okusinga otugulira omulalu temuyinza kuleeta mulalu kakati kumuleeta waffe zanero kino kiri setuwe kati neŋŋamba Farukali nga buli omu akuba ssaanya nsuubira nti gwe olina ango gy'oyinza okulaba mu ssaanya eyo era kyembadde nkugamba kisetuwe nze sisobola kuvumirira ssaanya era ky'ovaola bankugambye abawandiika sikwiputi balina ekikyamu era balina okusesemba ssente za muzeeyi bazizeeyo mangu kubanga bye bakoze bimulabisa ng'omuntu atayinaamu yadde kantu konna kubanga bino byonna ebigenda mu maaso ekifaananyi kye bisooka okusiiga kya mwami Museveni
Ero solo kuda yonu onyeleze lwaki bino bikolebwa kuba political prisoners. Issues zino zirimu ICC. Zatambula da. Era mwe mwava ne document je bayita people's president. Bino byonna bi ku record. Nti Mwami Museveni ne state operatives benyigira mu kikolwa eky'okuvirating dembe ly'abantu mu kalu akali akabiri abiri mugumu nga byatandikira ddala mu bbiri abiri gye bayita November massacre. Kakati kino kye mbadde nkugamba ekyassanya kiddayo. Ssanya ava atya mu kintu kino? Njagala owuliriza nnyo ssanya oyo omwetegereze. Newankubadde abantu babasiba ebbanga eddene olumu bafuna ebikyamu ku bwongo. Era bw'okola research akubuulira. Emyaka ena gye basibye ssanya ne Bolivia Lutaaya. Tosobola kuba eyo ng'oli muntu alumirirwa. N'otandika okuvuma ssanya. Bakusibeko omwezi gumu tulabe. Bakusibeko ebiri esatu tulabe. Bakusibeko eno omwaka. Kakati ssanya ayina ebintu bye yabadde ayogera mu statement zino. Nga bisobola okutegeeza nti ne wa ali under serious threats. Ali mu kutiisibwa tiisibwa. Naye ng'ayina code zaanyiga abantu muzitegeere nti ssanya si yeye. Tisiri bulungi. Si yeye bino si byeyogera nti njagala. Wabula okuva ku kyebankaka mu kkomera. Ne ntuuka okugamba nti kanfulume. Bino bye twateesa bye nja okukola nga nfulumye era bye nkyaliko naye si bye ebigendererwa byange nga ssanya tebeemuddise njagala oluvannyuma lw'okuswazaswaza nnyo. Omuntu bw'oba mu under pressure osobola okukola n'ebitali bituufu osobola okwewonya. Kakati ssanya ali mu panic mode. Waliwo bye yatuuse n'agamba bannange mututwale mu lihabu nga bwe mwagamba. Nakiwuliddeko. Sanya mulwadde. Mental stress. Era ayongera okulaga abantu nti nze banna bino byenjogera. Wali olabiddeko omuntu asobola okugamba nti bino byenjogera si byange. Sibyogera mu kusalawo kwange. Nkakiddwa. Kati ssanya yegundi gye yabadde ayisaawo. Kodi. Kodi. Nti banna bino mbyogera bye mulaba. Ne nammwe mukimanyi nti bino si bye naliyogedde. Nze ssanya. Ssanya babadde mukomera ng'ebigenda mu maaso mu nsi babiraba. Era ssanya akimanyi bulungi ntasobola kutiikinga bululu wadde omutwalo. Naye akugamba nti yatiikinga obululu miliyoni meka? Miliyoni bbiri. N'okusoba. Ye ne ttiimu ye. Tetumanyi ttiimu ye. Ne baba abantu kikumi. Ne baba mutwalo. Tebasobola kutiikinga bululu miliyoni bbiri mu lunaku lumu. Ate lwali na lunaku. Kubanga akalulu baabataamuko katono. It was 1 hour. Akalulu kateekinga place one from saawa emu mpaka saawa kumi n'emu ez'ekawungeezi. Sina lunaku. Sina even 12 hours. Kakati ssanya by'ayogera ayina information gy'agezaako kuwa abantu. Nti bannange ssanya amazima. Ssanya by'ali mu kwogera n'ebbanga lyaleetaddewo resistance. Lya sacrificing obulamu bwe. Bino tebisobola kwenkana myaka ena gy'amaze mu kkomera. Abantu njagala ekintu kibakitegeere. Mwe bannayuganda. Abaana baamulabira mangu. Kalabe kaali kasiraamu. Ssanya njagala muwa benefit of doubt gye ntera okuwa abantu abalala abatalina na kyebagasseeko. Resilience ya ssanya emyaka ena. Ssanya y'abadde face of these political prisoners. Ssanya yabadde era bagamba yabadde A1. Kati Olivia Lutaaya namba bbiri. Ssanya bye yakola okuteeka resistance mu kkomera okwagala n'okugamba nti agwe omulamuzi oba afuna oluku. Yayagala ayita mitayimbwa gya kooti maasyo. Bye byateekawo bannaffe bano okubanga batya nnyo. Kubanga bino ebintu ebyagenda mu maaso mu kooti maasyo byaba published ku mutendera gw'ensi yonna. Ne busiiga ekifaananyi ekibi nti Mwami Museveni abantu mutuuka n'obatulugunya mu kooti ez'amagye gye batalina kugenda. Nga baali badde mu kkooti za bulijjo gye baali badde bafunira obwenkanya. Naye kino eyakiteekawo yali ssaanya. Kakati abantu abamukubamu ebituli njagala bamulowoozeeko ng'omuntu asacrificing obulamu bwe emyaka ena egiri serious ng'ayina abantu be wabweru. Era amaanyi ga ssanya ne resilience gy'ataddewo yeereetedde bano abalala bonna be tugamba
ne bannansi be bazze bateekawo pressure naye ye nga face ya banne kyekituusiza bano banne bonna okufuluma it doesn't matter baba ateesa ku ki okufuluma kubanga amazima gali nti tetukiwagira kyakuteesa na mwami Museveni ku ddembe ly'abantu ery'obwebange human rights human rights katonda yazigaba naye bannaffe bano demokulasi ebamugyewo okitegedde bamwerimbikamu werimbisi naye taliiwo si abantu bali tuli under military rule zanira kyo bwe tuba tukitegedde sanjanga n'ebigambo byayogera muli shuwa mubiraba tebikwatagana you don't need to laugh at him ekitegeeza situation ya sanyi eno gwe okusinzira bw'okuba mutoki oyagala ogitunuulirenga blessing in disguise webale kuba etulazi okutulugunya mentally bano ba political prisoners kwe bayisemu nkwe bakya facinga ku bwongo ekitegeede tirera asobola okuba tali mabega wa mitayimbwa naye obwongo obukyali mabega wa mitayimbwa era nze singa mpandiika omutwe nga bampadde egundi ne bampa some space mu gundi gwa mawulire omutwe gwe nsobola okuwandiika gugamba sanya webale nnyo script gye bakuwandiikidde erabisiza mwami Museveni ne banne ne balekanga bulereya bukedde yagambye yo yakubye omutwe abanupa abateereddwa bakubaganya empawa gwe muto ogwabaddewo nze bakuba okuwandiika mutwe nandiwandiise the impact of 4 years imprisonment on human life bwe nandigwaddeyo bato but the impact of 4 years sanya the impact of 4 years imprisonment naye bigambo bya sanya tebyongera kuwa buwi nupu maanyi ne kakati wabyogera ebigambo bato wabyogerera bikyajiwa maanyi tebyongera kuwa buwi nupu maanyi nebyongedde okulaga mwami Museveni ne bimulekanga bimuyuzayuziza n'obukulembeze bwe ebigambo sanya byayogera ne bwogenda n'obifumiitirizaamu nga oli mulamuzi oba omuntu atunuulira ensonga n'azifumiitiriza olabira ddala nti bino ebyogerwa sanya tebikuba nuupu wabula byongera jjuwa maanyi ate byongera ku kakanya gavumenti ya mwami Museveni ekitegeeza sanya mu mbeera eya sanya buli omu gyamuvuma era akyali musambi mulungi wa NU nnyo saawa zino mu bantu be basibye mu kkomera sanya akyali mu kusamba ka munaana ka ondegaadi kajjo golo tano ako kennyini sanya kaali mu kusamba era akasamba bulungi kati akuumidde nupu waggulu kubanga ebyogerwa byonna buli muntu asobola obiraba nti bino si bye ebituufu wabula sanya ali ku sikripiti naye yawandiisa sikripiti yasinze okulabisa gavumenti kati sanya ye tuulu ederivaringa ebyawandiikiddwa sebo otukyusakyusaako tolemezaamu ennyo otegedde bigambo ebyo sanya tuulu ederivaringa ebyawandiikiddwa ate nga ebyawandiikiddwa birabise yabiwandiise webale nnyo otegedde oba ensonga ezo tonneebaza nnyo falukaali omanyi okunneebaza abantu nze jasimba ndigezaako okutegeera gwe kyotegeeza amazima gano ge twogera mpozi nga omuntu waliwo abantu abapaala obupaazi okukola conclusion ku bintu naye nga tebabyefumiitirizaamu oyogedde okupala nenzijukira akantu akatambula wewano webasibira baba wewaerosiwebasibira babaaba webabaaba naye yababye chairman yababye nagambye obusajja obwo obwa military obwa prison singa nawadde kumpi nadde mbusimbula yekizike kuba baaba bwababbabiza kakati ensonga bw'ozitunuulira bulungi n'ozeetegereza omanyi tulina ekizibu kimu zanero era nkyogera nnyo katonda wange ngosese tijokeddeba akantu akasawundi akaliku ako akavidiyo neefe enseko kakati tulina abantu bangi balina bias ekintu akirabanga bwe kiri ne kimunyiirizaawo naye nga tasose kyetoolola kifumiitirizaamu ekifaananyi kigazi era abawagizi abamu bajja kirabanga sanya ye
ali mukuba ekibiina okukifiirako naye ffe ba analyst ensonga za Ssanya tulina ziggyayo ne tuzitegeeza abantu ne bongera okuzitegeera nti Ssanya kye mumulaba it's a blessing in disguise nga bw'otera okyogera eri national platform n'abantu abali mu struggle kiraga ekifaananyi ate kituyambye ennyo nti Ssanya ayogera n'Olivia bw'ayogera otegedde Ssanya ayogera ebiwandiikiddwa script Olivia n'ayogera script entuufu nga bwe yali mu kkomera ne tufuna ekifaananyi kigazi nti Ssanya bali mu muswikinga kubanga twabiraba from day one nga bamukaka okwogera ebigambo byatalina kwogera nga bamuyingiza emmotoka nga bamambazaawo omujoozi kubanga Ssanya ayina primary character gyeyali ayina buli muntu gy'amumanyiddeko eyasooka ng'alaga obutali bwenkanya mu kkooti ng'agamba bannaye batusibye emyaka mingi bwe batuleetawo nti tewali bujulizi tukola ki wano gw'osiba otya omuntu w'emyaka ena nga bweta mu kkooti maaso nga tewali bujulizi ne bw'omuzzaayo Ssanya ebyo ebigambo yali ayogera mu kusooka lwakuba abantu kati babyerabidde so kapuleesha ako ke yateekawo kayinza okuba ate ye ke kaamukozesa okutuuka wano nti baagamba gwe engeri gye wali omutu omukulu era bwe kiri kati gwe katukunyigirize kati Ssanya n'awunga era kuba okusinziira bye mpulidde Ssanya layika yakubwa embooko mu lubuto ku mutwe ku bugere ku kabina Ssanya okunyigirizibwakwe bwe biba nga abasibe bano bateereddwa kulina ebitundu ataano ku kikumi abasibe bano okubanga baavudde mu kkomera ku lwa Ssanya era Ssanya yafuuka saddaaka eyemigo eyabalala okubanga bafuna obwenkanya ampotu okitegedde katukulageko zanero waliwo abantu boolabe nga bafuuse saddaaka abala basobole okufuna kyebali nga bwolaba mwami Museveni yali ajja abantu abasukka mitwalo ataano eruwero baafa bano bannaffe okusobola okufuna kyebali kati saawa zino owulira lwanda okubanga bweri abantu abawera akakadde baafa ojujukireyo genocide lwanda okufuuka abamu kye bajeegomba kati nti banaye lwanda banaye esinga uganda lwanda erabika bulungi esinga uganda naye abantu baagigula omuwendo gwa miliyoni namba n'okusoba lwanda okubaako weeri kati so Ssanya gwe muwendo ogwasasuddwa abantu abamu abalala okufuna obwenkanya nawe nakitunuuliddemu nganzi ne ŋŋamba Faruk Ali we tutudde wano tuliwo basatu n'atukwata ffenna tulina breaking point za njawulo nti essaawa eno basobola okugamba nti mukyuse bye mwogera olumu abantu bagamba zanero olina akatengo breaking point yange kaŋŋambe eri kwabiri Faruk Ali nga breaking point ye eringa ku kinaana producer waferi ng'ate ye breaking point ye eyinza okuba ku kikumi kisoboka okubanga Ssanya we yatuukidde wano nga ddala emyaka ena gimukozeeko n'atuuka ku breaking point n'agamba kati mumpe buli kye mwagala nze kati nsobodde ku resistingako myaka ena aye wakaombe yalinga Ssanya ne Lutaaya nga Olivia Lutaaya ye breaking point ye eriko waggulu wadde ate bonna baayita pasi maaka kyenjagala okkiriza ekyo kakati reasoning yange oba endowooza yange kw'ekyo eyinza okuba yanjawula omuko zanero abantu abasinga be tulaba buli muntu alina obulamu bw'atambuliramu era abantu amu bajajinga nnyo abantu ku their past naye nze njagala nnyo okutunulira area eyo eri current because people change era abantu olumu ebintu ebiri recent pasi y'omuntu determining nga future ye naki bwali like ebikolwa bye ate waliwo saying egamba if you don't know your history you can't know your future sogera luzungu sogera luzungu oyogera ki njogera lulimi luganda luganda agamba bw'otamanya gy'ova tomanya gy'ogera ekyo kirala ku kyenjogerako gw'oyogera ku ki nkugambye omuntu ebintu ebimu bye yakola mu biseera ebikadde biyinza obutalaga kifaananyi kituufu kyalimu olwaleero ayinza okuba ebye yakola ebikadde yabyenenyeza n'akyusa ne chapter mwatambuliza obulamu bwe kayimba kaguni temporal land ofa ku kyendika ebyo byonyumye entakera kandaba
Someone ayinza okuba yali mwavu nnyo ebiseera bikadde. Ng'omukuba avaako nevvu. N'omusanga nga musajja agaggawala abantu bamusinza. Kati nga gwe yagala mutwitinga ng'oli omukadde gw'amanya emyaka makweka. Look what Bwami Kyagulanyi. Njagala muwaake nga example. His past. Enkadde nga musician ebyo ebiseera byasooka. Nga bayina gundi zaabwe ezo ne ba Bebe ne ba Bobby. Ne ba Chameleon. Newankubadde kyamuzimba ne bamumanyira nekyo tekidisikurayibi nga kikyali kati tosobola gamba nti omusajja kufonye otegedde kufonye kuba nessaawa ya leero waliwo abakyabonaabona ng'abalaba Bobi Wine the artist nonti Bobi Wine the political activist oba the politician era bannaffe babanoobonedde nnyo mwekyo ne batuuka nebabajja mulabanga muyimbi naye ng'abantu ye bamulabanga mu kulembeze waabwe abantu batandika n'okgenda ku tv nabo babakyaze reasoning neebeera eyo netugamba katonda wange katondest ne bavuya nsoka kati eyo embeera gye mbadde njagala okuleeta nti sanya waliwo abamwogerako his past bajye yakatambi ng'alokoka it's okay and who doesn't have the past okay bonna tubateekako kamera mutubuulire past yammwe some of the past eri worse than even Sanya's eri worse n'okusinga eya Sanya kubanga omuntu waliwo obuseera bwatuuka n'anafuwa n'anoonya ki ekimuyisaawo ebiseera bya Sanya ebikadde kati oyinza okusanga we yagenda ewa gundi yali alina anoonya mbeera atuuse obulamu bumukaluubiridde alowooza banaamusabirako ajja kutereera so tojajinga Sanya kwekyo kubanga yali wa National Platform emyaka mingi owulira ssebo ng'alaga wa National Platform era n'abeera mu kkomera emyaka ena nakiweera omuwendo abangi gwe batannaba ku kiweero bago batakikiweera wadde kkoota ya kkoota awe muntu asiraamu neŋŋamba emyaka ena mu kkomera wa kintu Sanya ebibye byakoze tebijjaawo kyafuuse oba kyayiseemu wabula byongera okusiga ekifaananyi nti abantu bonna bakimanyi nti bano abaana baakakibwa era ne mwami Kyagulanyi yakyogerako emabega awo ng'ebyakkooti maaso bitandiza okujasanya nga bamwambaza tishaati ya yero n'agamba temujajinga baana abo ne baana abavudde ng'obamu babakozesezza bwe balijja ne bakyuka ne bajja gye muli mubayambe mubaddaabulule beetaaga nnyo okuyambibwa kubanga embeera eyo gye babeera mu prison nzibu nnyo njagala nze kubulira zanero bannabyafuzi obalaba abasinga okuba mu mbeera ennungi bamukwatako ekisibiri n'agenda eruzira oba ekigo bw'avaayo kyasooka okugamba okimanyi nagamba atya bagamba bannanga embeera eri mu makomera gavumenti efube nnyo okulaba ng'etereza amakomera naye nga gwe batutte mu kkomera abadde aliana ku mmere ennungi nga bagimuleetera nga ne suuti akyayambala nga ndowooza n'okusula wanjawulo is treated she is treated like a VIP walaba ono omukazi weeno e Lwengo yali Lwengo eyabba ssente zebasanga mu nnyumba akawumbi kalamba bonna buli avaayo mawanda buli avaayo agamba nange mwekole nnyo amakomera kakati njagala oyimagini nge gwe bakutte nga bagamba bamukwata ku by'obutujju abadde ayagala kujjako gavumenti era baali mu kikweko era simanya ekyokya ebipiira simanya biki nga babimusibako emyaka emeka ena krisimansi meka nya nga tonakasuka jjinja sooka ojjukire nti omusajja oyo emyaka ena yali agiwaddeyo era yagiwaayo otegedde kati ate Olivia Lutaaya kuba bamutandise omugamba nti ekikolwa kye yakoze ku mutimbagano kuno batandise tebamukompeyalinze naye batandise okugamba kiringa ekya Winnie Mandela yalemedde ku nsonga mu kunyigirizibwa kwonna Olivia Lutaaya kakati Olivia Lutaaya Sanya ye yali eddoboozi ly'abano nga bwe nkugambye ye yeyabadde saddaaka ya kino ekintu kakati n'Olivia Lutaaya n'ayamba bannansi n'avaayo n'asiiga ekifaananyi ekirala era eguuni nga kampu ya National Unity Platform kyeyabadde singa okwetaaga nti mu kusoomoozebwa kuno kwonna mulina okuvaamu omuntu eyeewaayo n'agamba nti nze nedda mu kunyirizibwa okw'amaanyi ennyo
nsobola okuva nendaga abantu nti kisoboka kisoboka okuba ng'osibiddwa emyaka egyo gyonna n'osigala ng'okyali ku nnono yo gyobadde okkiririzaamu under intimidations okutiisibwatiisibwa okulaga nti osobola okugulirirwa okusuubiza ebintu naye n'osigala ng'ogamba nedda home is the best home is the best era Olivia Lutaaya yakiraze nga bwe nkugambye nti Ssanya ayogera bino era kiwana ekifaananyi kirala Olivia Lutaaya byayogera and zino story zombi ziri very important eri National Unity Platform zombi plus eri National Unity Platform eri National Unity Platform Olivia Lutaaya is a message of resilience lemerako era kisoboka then Ssanya is a message that torture is real so ensonga ekuvuganyisa weri era ebisiigibwa blackmail and propaganda wabannaffe abali mu buyinza kino kyebakola naye ekizibu kyebalina is how they deliver oba package the information era emala nebalabisa nga Ssanya kyebamukoze era n'akifuba nnyo okukituukiriza nekibalabisa ekitegeeza mu mbeera eno omuwanguzi National Unity Platform exactly 100% mu mbeera zombi zombi abamu gye balowooza ekola damage NUP ye muwanguzi ate ye Olivia eri extra ewa abasigadde essuubi nti mu mbeera yonna ey'okusoomoozebwa one day we shall have it all kati abasigadde banaavaayo nga omaze okulaga mu mbeera zonna oli yafunamu abasigadde anti kiri gye bali kubanga Trevor Abalamu yavuddeyo ng'ayogera naye ng'ali under pressure buli bw'obeera mu kikolwa nga gwe okikulembedde wali wandiseeko proposal Balamu Barugahara nga bamu obwa minisita gye tutaamanya biki bye yasuubiza Mwami Museveni Mwami Museveni oyo tamala gakuwa kifo kyonna nga tolina mulimu gw'okoze oba gw'osuubira kukola tukimanyi ffenna ababaddewo kyogamba Balamu abaddewo amaanyi okusinga abasajja abannabyabufuzi abalabaddemu NRM kakati nakugambako omulundi guli omulala emabega nga tujja nsonga za Mwami Balamu naye nkugamba Mwami Balamu ayagala kulaga Mwami Museveni nti yamuwa omulimu era akola nnyo era biro byebimu ku byeyogera ku floor ya parliament nga yakamala okulayira si Balamu yekka ne Norbert Mao mwe yatandikira we are going to free all NUP thank you political prisoners so mu proposal zaabwe akagambo k'obujekitivu ebigendererwa mu bata webale nnyo Museveni waatulako obujekitivu tukuwadde ekifo kino naye biki by'ogenda okukola ebigatta ku gavumenti yaffe ebunafu ya opposition obujekitivu tezimaachinga na results eteeza Balamu kiba kimwokyeza kati Balamu wamulabye ng'agezaako okwogera ebigambo ebitasanye na kubeera bya minisita n'agamba Olivia oyo be bamuwadde ekyennyanja yagambye bali baalidde emiwula gyonna beera bamuwa amagumba ne gamutabula omuntu n'ayogera ng'ekyuma nga yabadde anyi otegedde akasajja nobwoaa bamuliddeko emiwula bamuwa amagumba nebamutabulaka amagumba ne gamufuula okuba ng'ayogera ng'ekyuma era byonna byayogera tebiriimu nsa kakati minisita aba akoze ki ate nga Balamu tumanyie musajja omu kubasinga okuba composed kakati ebimu byamuyitidde ebimu yabadde agezaako okukwata bulungi n'ebirala nebikola ki nebiyitira kyongera okukulaga obuswavu bwe baafunye Balamu ye ng'omuntu kubanga bano abaana tebabata tebabayogerezeganye nabo olunaku lumu obujulizi bwaliwo n'amawulire nga gagamba Balamu mu prison abeerayo obudde bungi ng'ayogerezeganya ne bano abaana be balina okukola era amawulire ne gatandika okufuluma nti babasuubiza ensi n'eggulu ne bano abaana babaddewo nga balaba abantu abasuubiziddwa era ng'ebintu babikoze owapaasi omujjukira tewaliiwo ewapaasi namulaba yatuula n'omwogezi w'amagye Ferekisani Kulaiji omusajja abadde ng'ayogera ebintu byeffena nga tugamba oyo musirikale professional soldier
nga omutunulira nga olaba ne Katumba Wamala nga obatunulira ngojeko gamba nti bali kanga oba bene alemo babaki naye ngobatunulira mu professional ogamba basigala mwensa Felix Kulaije wabayogedde amaje gakoze eki gogedde amazima naye omusajja oyo yajja n'alebula ekitiibwa kya Felix Kulaije kitegedde yamulebula wa paso oyo si yamulebula omusajja wa pasi ye yalebula ani yalebula Kulaije bakola ebintu ebibalebula nandi wa pasi era nero ati TV eyo ye kyaza buli okulebula kitegeeza omuntu baga mu muntu akogedde ka kalebule tereza oluganda nga baganda nange mwana gwe yamulabisa kale omuntu akogedde ka kalebule kitegeeza akogedde ko obulimba akuwayiriza kati bakulayije be bawayiriza omusajja yatuulawo ne yeyogerera n'amala nabamukyaza ne ku TV eno yennyini sanyuka ne NBS nannyonnyolanga abanupwe bamuwa lwaki nkigamba kuwaayiriza bawandika script gyayowera bayita akabanga katono ate nakombawo ku TV yemu TV yeekolera abagambe bebansuubiza tebampaako yadde n'ekintu n'eki era abantu bonna abakyali eyo nga babasuubiza ebintu mubeere very careful kati ba Olivia utaya basoma mu katabo ako nebakategeera ne lwaki TV ereeta gwe batadde ng'ayogera bino era yeereeta ne gwe basuubiza TV kyekola bagigulako Airtime kuba gwe mulimu gwayo naye yote kuba byakwogera ekuguza budde gwe newejja ne weemwe mwetula ne oyogera buli kyokola ki kyoyagala era bakuwa n'akubuuza ebibuuzo kati bw'ogwira kwabuuza obulungi nakukunamya omusajja oyo wamma mujjukiranga buli almost bunamawulire nga ka WhatsApp okasanga musi nalokose kati n'oluyimba nga tugamba munnaye gwe weekyusa by'oyogera simukamerayange otegedde kati yaggwerayo era yadda tewakyali yadda amuwulira takyayina nayinza mutunuzaamu kamera nti alina kyayinza kakati zanero bwakadi mwami Kyagulanyi alina ekintu kye yakoze era yalaze nnyo obukulembeze nti n'abantu tebajja kubasibiranga bwereere yabawadde hope bye babasuubiza kubanga struggle eno si yammwe ng'abantu wabula ya bannayuganda bonna abaagala change basobola okuteekawo embeera kwaba abantu baabwe abayiyewo omubiri through ebiseera ebizibu ng'abaana bano babalina bye basuubizza nga tewannabana kubana bujulu kakafu nti bajja bibawa mwami Kyagulanyi byamaze okukwata Olivia Lutaya bw'ati abasiikinga for change ne bamugamba nedda ssebo oyo mulwanirizi wa ddembe muzira twagala kukyusa bulamu bwe n'agamba kati nkole ki namugamba tuwe ennamba ze waliwo ekiwandiiko ekyatambudde nga kiriko fake news nti ebyokusondera Olivia ebyo sinabikakasa mpuliriza ssebo ssebo ebbanga lye mmaze naawe nga tukola tontrustinga ssebo osobola okunoonyereza kubampita Faruku Ali genda maaso when I'm giving information making a sure it trusted and got from the right source eya feeke eyo wagirabyeko nayo si byendimu kati kuba nze siraba feeke nze siraba feeke otegeera otya omanje mwina gye mugajja eyo kuzigundizamu eyo sajjayo masako ono anna kaakati kankuwe olina amarwa iti ekulaga nti esimu kino kye bakoleredde feeke nze siraba feeke nalabye postinga bagamba that is a fake document ng'ani ajogera NUP yennyini ng'egamba ki waliwo ekyo ekyawadde kigambo ekyokusondera Lutaya ssente n'egamba that is fake kaakati wuliriza era ne UNP gyalabika gyewalabye olabye kati wagenze ku official page kati gwempereza ky'ogamba this is it let me first show it to you eno page ya mwami Kyagulanyi Facebook account ye this is it ogiraba sevo read it nze soogera njwanjwa banga lyoli malana we have reached out to our teams asking how you may support comrade Olivia Lutaya after 4 years of illegal detention without trial you may use this information on this flyer to send your contribution for her using mobile money to support other political prisoners who are still in detention as well as those who have been released still and still identify with the struggle please reach out to our welfare team
ni wateka ke namba ya simu. Sewa official page ya Facebook. Ne ku Twitter kwebili. Namba kwezili ya MTN. Ya Airtel. Ni ya Airtel. Genda ku page ya Bobby Wine. Erikoka Boutique. Erike kifananyi cha babi. Ne Bobby. Echembaga. Na kuli echembaga. Echa tatu. Making sure Erikoka Boutique. I see 2 days ago. Ne ku Twitter. Ah, neti fananchi Olivia utaya no mwana we. Mwanawe. Thank you. Ne wanziriza. Ebe bibi kumpisa wano ku channel eno. Sebuli munudi omuyita. Ajaye masakono na ewa. Sebuli muntu wa mati akola ki? Eche kumpisa wano. Omanyimba equipped with information. Yes. Exactly. Thank you. Kakati mwami kyagulanyi mukusomozewa kwa abana konna kwe babaddemu. Walwe bintu yatatera kola. Na ye nkola ye from day one mwami kyagulanyi awaddobo oba katimba tawa kyennyanja. Kubanga yamanyi nti abaana bano bayita mu kusoomoozebwa myaka ena si mitono. Beetaaga okufuna obulamu obujja n'entandikwa mu bulamu bwabwe. Era ng'abakisinza okiwamamu omutwe. Beba nakyuka kyuka bino. Nakyuka kyuka. Ate tubaddeyo ko ku nuupu ng'era babawa ebitabo okuddayo kusoma. Abaana ba yunivasitizi babadde babawa emmere. So. Kati ekyo nuupu ebadde ekikola. Through finances entono ze balina ng'ekibiina. Ne representing mu kooti tebalina baloya. I think nuupu ebaddeyo ku bantu baayo. Wadde olumu osobola obutagivunaana ebiganye nti anyone would fail. Ekibiina kipya. Bagezaako buli mateeka si kibiina kuba kipya. Waliwo wogezaako buli tteeka. Naye ne bagamba n'onooyita mu tteeka. Abadde ntegeeza kibiina kipya nga kyetaaga nnyo facilitation ne funds kubanga kikyalina okuzimba structures n'emirandira egy'amaanyi. So kyetaaga nnyo ssente. So oyoyo Olivia Rutaya. Olivia Rutaya. Mwami Kyagulanyi yafubye okulaba era ndi sure saawa zino okusinga kuba nankyukakyuka bwe mbamanyi. Olivia Rutaya agenda kufuna obulamu obujja. Si yekka. Ne banne. N'abalala bajja bufuna Mungu bw'anaaba abataddeko akasubi ne bavaayo bulungi. Okay. So gambye Saja byayogera n'Olivia byayogera byonna bikyali in favor of no. National platform. The question remains. Oluvannyuma lw'okusamba omupiira nga gonna National platform yewangula. Bali abaasigalayo. Jukira ne feesi bazibaggyeko. Kyekiddaka awo. Kakati Zanero. Are you going to get another face? Kubanga, these have been the faces. Kakati Zanero, ensonga eno, njagala tujiwulirize bulungi. Bali munda, naye wakyaliyo amannya ag'amaanyi. Waliwo erinnya, waliwo omuvubuka oli, bamuyita, linnya lye ndyerabiddemu awo. Naye, ensonga eyabalemezaayo, ensi yonna ekimanyi baagaana. Okukkiriza terms ebyali bibagambibwa. Era mu struggle njagala tukikkirize nti struggle tebeera abantu banafu. Era nga bwe nkugambye nti struggle mulimu abantu abeewaayo ne basasulira omutango ne bafuuka saddaaka z'abalala. Era saagala struggle mugitunuulire ng'ekintu ekya bulijjo. Nelson Mandela bamusibye emyaka 27. Beyavaayo South Africa teyafuna bwetwaze. Kiyinza okuba tekiri ku nze ku mulala n'omulala. Kuba abantu babyogera nga balowooza bya kusaagasaagamu. Okufuna obuyinza si kintu kya bulijjo bannange. Mwami Museveni yagenda mu nsiko n'alwana emyaka emeka? Etaano. Egy'emmundwe enkebete. Egy'okulumwa ensiri, misota. Abantu ne bafa. Yagenda banna 27 abaatandika. Oli ya Muganda wange. So. Wano ffe tulina omulembe ogwesaasira. Omuntu yeesaasira naye nga nekyo tamanyi kyagenda kulya. Kakati njagala kukugamba ekyo njagala kikulekera awo. Nti okufuna obuyinza si kintu ky'abantu banafu. Nkulegereza Nelson Mandela bamusiba emyaka 27 najja nafuga ekisanja eki. Kimu. South Africa bweri kati leero. So ebintu byonna tembirabira kuba nti omuntu alina kulya, kusula, kwebaka. Simanye nkyana abaatya no mu nsi mulimu abantu abasasula omutango. They sacrifice so that abalala basobola okubeera obulungi mu bulamu obujja. Ba Martin Luther, ba George Washington,
baateekawo obulamu bwabwe emigongo America okuba kyeri kati gye twegomba. Kyensinga kwogala ku Nelson Mandela yalaga nti ajjanja abasiyasika era bwe bamukwasa entebe. Mandela yali asobola okufuga South Africa paka wayandifudde. Naye yafuga eki n'agamba ekkubo nze lye nali njagala tukwate lye lino. Era terivaayo kabaani aba South Africa kumukkiriza kukyusa bya constitution kufuga myaka nga woyagala. Because bakulaga oli eyasibi bwa 27 ye yagala keki katuge tukuwadde ebi biba bikumala. Oba okitegeera? Sebo byebyo. Ekyo saagala nnyo kirwako. Tuyina kirwako. Sigenda kirwako. Asigaddeyo. Tebalowooza nti nno olw'okuba be basinze okulwayo kitegeeza bavaayo balina okufuna ebisambi byonna. Si kye ŋŋambye. Kyovala nkugambye sakuri. Kyetuliko ne kaka. Nelson Mandela kyendeese nkireteddemu sacrifice. Nandi? Waliwo abantu abafa abalala basobola okufuna emirembe. Nkugereza mwami Museveni baalwanira eruweero. Ye teyafa. N'emirembe gye baliko n'okufuna amaanyi n'essanyu bye baliko bantu abo abafa eruweero. Amina. Amina. Genda maso romisa. Sho nakugamba shei sobola okugwera wano. Ekyo mukiso omulungi. Sanya no Olivia tumaze obogerako. Shei nzano koma wano. Sobola jimala wano. Omanyi jo nabade. Soko kijjo kyalwo omushana. Kanso kenyu myeyo kanso. Nga tonda nyo kintu kyo na soko jo lwo omushana tugenema. Kuba nembozi jo nyumesi jaji uliriza. Katonda omanyi katonda uyiza. Nenda sebo. Tosobola kumpe bula. Tosobola kumpe bula katono mo. Kale genda maso faruka. Kati akazira ukakuwadde nyumye mbozi. Yo nabadde rabasho. Nga waiso amufumbira. Bali bali terisho yo nyuma ga barobe taka kuliko waiso amufumbira. Is a dangerous man. Abadde awonera omushana ne basooka batunka namugamba hahahaha oyogera ku luzungu lw'omushana wandirulese kubanze ndayonka luyonka luyonka neŋŋamba naye wabula kati bwobadde onyonyola noŋŋamba nti bwekityo yana omusajja ono yandibanga katonda amaanyi waligambye enfaananyi emu wagiswa enfaananyi emu wagiswa ne bwoŋŋamba oyagala kwonooneka anyway katukireke alien skin onako olw'enkya bamuleeta mu kkooti era buli muntu abadde alina essuubi nti alien skin waakuteebwa olunaku olw'enkya ne luli lwennyini luli olwasooka twasuubira nti ajja kufuna bayiru wabula ate ku luno twasuubidde nti bayiru yandigifuna ate nnyo okusinziira nti balamu yabiyingiddemu n'agamba ayagala alabe buli ali eyo nga yasobezebwako alien skin mu mbeera yonna wakubwa ttiimu ye yakukola kigenda wewandiise alabe engeri gye muyinza okuteesaamu ng'avuddeyo ebigambo ebyalaze abantu nti bwe katalijirya wekiri bwe katalijirya yandifuluma olunaku olw'enkya erizaala amasumba ekigwayo genda maaso lw'omushana kangende maso fenga bagana kati tuba tuli awo nga tulowooza nti kale maybe enkya ajja kutandika okuwoza nga ava ebweru sambya neeta akatambi kekanalabyo akalimu abakuba emigere nga giringa egyabajeduli akatambi ka CCTV kamera ezi zibeera ku mulyango ndowooza nekuzimbe ku ebiringira St. Francis abavubuka baadde bakuba emigere bannanga emmotoka ezi oyo takuba teke n'osigala waggulu emmotoka naye nga zanera obwo obutambi obulaba bw'emigere waliwo obutambi obadde butambula poliisi webadde enoonya abantu abakuba teke abantu mu Kampala ne babanyageko ebyabo laba sikaali waagwa ebigo bibiri nga gwe bakubye nookawutu simu ya layisi temanyi kukola kuzza mabega simu wali asizza screen guard kweri naye maama anti ogiridde wakyamu ndabidde wakyamu ninalabira wa awo genda deletinga sisaagala ku deletinga bintu byo oyinza okunkwata obi toyina player sina player naye akatambi ako nga woogambye nti poliisi yali enoonya abakubi b'emigere twalabidde ddala emigere ng'ekika ekyo egyali gikuba givannako oli omwana gwe baatambuza nga bamubuuza ogikuba ne baani so omu waliwo neyo ye yali emunyonyi eyo naye omusajja naye nga buli gwe bakuba tteke
atala ntukati taddangulu akatambya ako kaleso obufaana nyobo awonenzira ku nsonga ya palaso muganda wange we yagamba nti abayimbi tubane gali tujja abaana abo mu bubbi biki biki tuyamba government nengamba bwe kiri oba nenga awo nate tugenzeewo obulumi ne buli alaba katambi kano kabe timu alieni okujjako nga just ye tayagala kumanya ne buli alaba katambi kano era wosoma kwe bakatadde ku video ze bakatadde abasinga bagamba abeereyo asigaleyo akoleki like kaba sikudde meme jukira alieni nga yakajja mugundi mukatambi yavaayo nafunako sympathy vote yemu era nituwa testimony ensambi osipito amalwaliro gakola bubi biki biki naye buli webalabye akatambika kasajjudde emitima gy'abantu kyemmanya abatulabe eyo basobola oba bakalabye nyinza obutakateekamu wano olwa rights ezibeera ku copyright ezo oba ne gundi n'amateeka agafuga internet because ka violating human rights nyinza okateekayo video nejjibwayo but it is very ugly akatambi obadde ogamba badde nkugamba bwe ngoberera ku by'omulamuzi eyasalira alien skin n'amugamba ddayo mukomera bwe tukuta n'ofuna bail kijja kutaataaganya okunoonyereza kwe tuliko n'abantu bali abeenyigira mu kikolwa ekyokuba abasawo ensambya nga kw'otadde n'abakuumi nga bwe mbadde nkugamba nti ekintu ekyo bw'okitunuulira kyongera okuwa ekifaananyi ekigazi ne kiraga nti ebigendererwa baagala okulaba nga abantu abaali mu kikolwa kino bavunaanibwa n'abaatuusibwako obulabe bafuna obwenkanya kino ekintu si kya bulijjo ng'ebintu ebirala amalwaliro galina associations mwe geegattira era geegamu institutions ez'amaanyi z'otosobola kumala gatyoboola n'ogenda bugenzi naddala ng'oyogera ku nsambya eyina omusingi gw'abakatuliki nolowooza nti ogenda kumala gagenda zanera nkubuulira ebigambo bino mpozzi nga nsambi ekedde ku makya ne boogerezeganya alien skin n'abamukulembera n'abo babbalamu ne boogerezeganya n'ensambya kubanga ye ensambya talina interest mu alien skin naye balamu ne gavumenti bano abamukozesa be bayira interest eriye ne tulina okukiza ku drawing board gavumenti ku alien skin n'ensambya ani gwesinga okufunamu waka tuli interest ani gw'osinga okufunamu nsambya bw'eteekawo resistance n'egamba bafune abantu baayo obwenkanya kubanga kino kigenda kuleetera obuzibu abasawo okutandika okutya eno president alien skin gye yataddewo teri ku nsambya yokka n'amalwaliro amalala gamengo n'amalala lubaga gagenda kuba mu fiya nti olunaku lumu omuntu agenda kuyingira eddwaliro akuba abasawo abateno batta omanyi abantu bayinza okulaba ekintu ng'ekyokusaagamu ne purisidenti kasitemala okuteekebwawo kiba tekidda mabega because this is the first it has never happened before sikijjukirewo wantu wonna mu uganda nti omuntu azze n'akuba abakuumi n'akuba n'abasawo nti kubanga omuntu baamuleese ali bubi fenna tukkiriza nti amasawo olumu gakola ensobi amalwaliro gakola ensobi nakunyumizaako guyo omulundi mukwano gwaffe weyafa ng'afudde bola gajjavu naye tekijjawo bantu kugoberera mateeka kubanga bw'okkiriza nti omulwadde wo afudde mu bulagajjavu waliwo avenue z'osobola okugoberereza amateeka okusuwinga amalwaliro ago kakati ffe eggwanga tetugezaako kutemba etaligende mu nkola gye tulyagala ey'amateeka tetwagala ate abantu tubakole ki tubasanyukire tubakubire mu ngalo nga bagamenye tuba tetuzimba ggwanga zanero kyeneebuuza minisita we yayogeredde yabadde alabye katambi kano aweŋŋendera bannaffe ebikola byebagezaako okukola byongera okutulaga nti bo tebakkiririza mu mateeka because baramu baroga haram minisita si ye mateeka uganda erina amateeka agagifuga era agali mu konstitutyoni omuntu bwazza omusango bweguti ne bweguti afunaanibwa atya era akolebwako ki era bamukola batya neggwe bw'ovaayo n'ogamba nti nedda bannange kino tujja kikwataganya bwe tuti tuteese
tetugenda mu bikooti biri ebyammwe naye ate n'amateeka galina we googerera nti okuteesa kiri part of amateeka era omugenda mu kkooti tugeze nga mulwanagana ku by'ettaka n'ebirala kkooti ebagamba tusobola bawo omukisa ne mudde ewabula kkooti ne mbaakubye mukkaanya bwe mukkaanya ffe kitusinga okwaga twagala nnyo biwanvuwe nakyo kiri mu gundi y'amateeka ekyo nti abantu okutuuka ku bagita consent consent ne mukkiriziganya nti munnaye waliwo kino naye tusobola okukikwata bwe tuti ekyo nakyo kisobola okukkiriziganya kubanga ali nesigini basobola okugamba abantu abaakosebwa tujja baliirira tujja bajjanjaba tujja kusasula damages ezaakolebwa ekyo kya buntu bagiyita consent naye kiri kye mbadde nkugamba gundi eteereddwawo presidenti tekijja kukoma ku nsambya yokka kubanga nze ndi shuwa kati waliwo ebitongole ebigatta amalwaliro biyinza okuba byagasa edda ne bigamba nsambya kino tokikkiriza obusimu bwayise nti bwe okikkiririza otuleeteddwa obuzibu mu kintu kino medical practitioners bonna omusajja ayambala bwambazi kyambalo kyabadokita ne bamugamba olaba engeri gyogaalamu shakira si gye tugaalamu abalwadde baffe nono kijo badde ogezaawo okunyonyola badde ntegeeza mbadde njagala kkomaawo kumpi omanyi owambuyiza neŋŋamba nti omusajja ayambala bwambazi ttaawo byabasawo n'akozesa n'ebintu byabasawo ne bagamba ekyo kyokoze kikola kiweebuula obanga agamba ffe abasawo twenyigira mu bikolwa mu bikolwa ebityoboola abalwadde naddala ebitonde ebikyala ate nga tulina ethics kwetukola ki kwetutambulira so mu mbeera eyo nze bwe libanga eggwanga lino lya mazima nga n'abantu abali mu mulimu gwabwe ng'ogw'obusawo n'amalwaliro baagala okwerwanako kino ekikolwa kirina okuba nga kikwatibwa n'amaanyi obwenkanya ne bufunibwa n'obutaddamu kukirowoozaako ku lunaku lwonna kuba w'olaba akatambi kano okaza wali ku bajjo we yalumbibwa emmotoka ye ne bagitomera biki biki olabira ddala ng'omuzannyo gwe gumu kisobokanedda nze kulaga embeera ngulaba kisoboka abantu ne bajja wano ne bapaakinga awo tulinga abala ojjukira walingawo ku tiktok okwo gaya azanya bukomedi ng'ajja n'ajjayo ekisobwa ati n'abanga agenda okutema okitegeera bu vidiyo bwo omuntu n'adduka n'aseka kati wenkalabye bwendi neŋŋamba naye omusajja bwatiera vidiyo ezamukwatangaavuga n'agenda n'atomera emmotoka nebiggwera awo ekyekyo nekibanga kikulampolaalina kuzinyiramu naddala ebikwetu bikwatagana ku bujjanjabi n'obulamu bw'abantu bw'atyo omusirikale we yagenda mu bbanka kuba bamugamba looni ye baganyo gimuwa n'ajjayo emundu n'atta abantu ose invesita gwe weewola gwe munaku naye nti wanyiize nnyo waliwo embeera y'okunyiiga kakati kino kiraba omuntu tuyinza okuba tuwogera ku omu eyali omulwadde naye insidenti eno esobola n'okubaamu omuntu n'anyiiga n'akwata emmundu k'omu ku basirikale n'ayingira eddwaliro n'akuba abalwadde bonna erabalala waliwo omusirikale eyanyiiga wano mu katambi n'agenda gyeyo emmundu kati teebereza wamusanga nayo emirambo egyandigudde kuba waliwo n'abaali balaba n'abo abantu abazze obuzibu mu ddwaliro amasasi ago waliwo n'abantu abali ku zi okisijeni n'ebirala obulamu bwabwe bwonna buba bukola ki tuba tubutadde ku katyabaga mu katyabaga kati fe tulabira wantu watono abafangoni kituufu twagala mukama wammwe afune obwenkani wuliriza naye mbadde njagala kino osooka okiwuliriza etteeka ligamba bulungi omuntu waddembe okufuna bail era bail eri granted constitution ekyogerako ku misango ki anti kyeŋŋamba awewali o kyova laba nkugambe njagala nnyo amateeka gakole nga bwe galina okukola ki okukola bwe kiba kitunulamu nga beire esaanidde okuweebwa eweebwe ne bwe balaba ng'ejja kutaataaganya obujulizi ne kino kyetwogeddeko batunulemu balabe ekyokukola kitegedde naye this case is very sensitive because wantwogera ku bulamu bw'abantu obusobola bonna okul zanera olaba ekyo kyolabayo ku ddwaliro zanera abantu bagenda mu malwaliro gano nga balowooza byebifo ebiri seefu
we batagenda kufuna buntu bonna kutaataaganyizibwa zanano njagala obera incident yenu olesa omuntu wamulese mu ambulance aliko oxygen olugudo rusibidwa bamutwala mu ddwaliro sawe mwe babudde mwakamujjamu abasoba babadde bakamujjamu awona era ba bine biri wana abawona abagenzi amalwaliro bemu ku bifo ebikuumibwa obutiribiri ebikuumibwa obutiribiri kubanga wabeerayo bantu bagenze kunoonya bulamu tulabye ku ggaali ezikuba abantu naate tulabangako ggaali eri ku levu eno levu ani zinabye abaana abakuba tteke nabo omusirikale ono yagudde ebigo bisatu tewali muntu gwebaleetanga wano kukuuma ddwaliro nga taliimu tewamutendesi nga tawera ate babavubuka batono omwana yamukubye teki oli najja n'asooka amutuuzaako eŋŋumi ku mutw awo gwagudde ne tubadde tubiraba kumuzikiza buzikiza tubadde tubiraba kubanga ovidiyo obadde butambula okwo abavubuka nga basiiba tubalaba bali traininga ebikonde emigere n'ebirala naye kati gwe osobola okubuuza badde baitraininga byaki owulira ssebo sola okuddayo noonoonya badde betraininga byaki ku tiktok zaabwe live kyekiri kye nakugamba nti omuyimbi oba omuntu yenna asobola okubeera n'eggaali yabantu 20 naye asobola obbalabirira bwatasobola balabirira kikye bakola bamala nabo ne beenoonyaamu era gyemigere gy'osanga giguddeyo mu kibuga ku bivvulu gw'okanya kugamba basibye omuyimbi omukazi ekawungeezi ali mukuba akawungeezi ava kukola akutta akasawo ke n'essimu ye ogenda okulya bagambye maama naka bamukubye omugere wali bamumenya oluba ensawo bagitutte simu talina osanga n'obulamu obumu bwakoze ki bugenze so bino biri serious zanera omuntu omugumu asobola okunoonya ekifo nga nsambya hosipito n'agenda akolerewo violence ng'amanyi waliyo nemmundu kuba tuziraba buli lunaku nga tuyitawo ng'amanyi waliyo emmundu oyo aba muzibu nnyo so ensonga nga zino tebalina zitwala layitiri omulamuzi waaba yalabye kkana akatambi alirowoozeza enkya tebandi era omanyi waliwo ensonga zibadde zakatambula kati waliwo ensonga era abakulembeze abo ababweebwa emirimu nga not on merit nga babawadde olw'ebigendero y'okubaako bye banoonya be bagenda tuleeta obuzibu mu ggwanga lino emisango mingi gigenda kutuuka nga tegifunye bwenkanya wabula abantu kinnoomu nga bagyeyimbyemu kuba baagala kulaga mukulembeze yabalonda fountain of honor wamukama waabwe nti bakola nnyo tibakola bagiremesa okufuna obwenkanya osobola okulaba wantu tulina omusango gwa jati ne haji guli mu kooti togulaba naye lwakuba omusango ogwo gulimu omulamuzi gwe nawulidde omu kubasinga okuba ab'amaanyi abalina obukugu obw'amaanyi era agenza okulanga waliwo okutaataaganyizibwa okufuna obujulizi tovola bahaji babadde bagengulayo buli kaseera embeera y'emu eyo era ne guno omulundi guno omulundi tugiraba ne ku byali ensiki era ne guno omulundi kyova olaba bano abamu bano abaleekaanyi ku kkooti baabagobyewo ku musango gwa haji kati bye birina kuwali ensikini waliwo abageze ne basala enviiri ne bakola ki ebyo tebiritamininga fairness y'omusango gwe ne bwojja ku kkooti nga ogyemu ngoye bakusiba busibi ate bakusiba kubanga oyagala kutaataaganya bwe muba nga muli baamazima mu bintu byonna muleke law etekingwe its twist oba its action amateeka gateekinge root gye galina okukola ki okutambulamu kuba kati eno testi eri ku pulisidenti eri ne ku makooti gagamba ki kooti we tuneekuŋŋaanyanga ne tuwera abantu kikumi omuntu bagamba talina musango talina musango oba olwo nga bakola we bati okitegeera kooti naye eri under threat nga poliisi we zaali waliwo kati abantu abalowooza nti beba poliisi omulabakupoliisiomulabewaminisita omulabe wa uganda erina constitution bye tuba tusinga okutya kooti we tubali twagiviirako ennyo bye bintu nga ebya abantu abannabyabufuzi otumanyi nti obwenkanya tebujja kubaawo naye ebintu bino ebiri mu social life tubadde tukyagamba at least ebitundu 8 ku 10 amazima gasobola okulabikawo ne ku ttaka nga gaabiri gali getujjayo ku byettaka ab'ettaka kubeera nabyo
Bili mu politics ebyetaka byetu abiteka mu politics. Nabyo bili mu politics. Nebi no simanya gundi ya gunda gundi. Simanya rwana gundi. Gundi ya bye kino. Tubade tuchaje siga 10 ku 10. Owe siga tubade tuchabo inawo. Naye kati nabyo bili under threat. Ntisenga gokola musango gwo ofuna bogezi balu. Kati bitandise ono ani ku government. Ono ani ku government. Naye kino Chewiche nkugambie, nti government etunula kwa lieni sikini. Neno institution ni namba. Sina nsambia yoka. Catholic institution. Amaluwa aliro. Eno president ya amaluwa aliro. Atesi jasibuluwa aliro, luwa aliro. Wabula agamu kumaluwa aliro siko kubaga amanyi mugwanga. Because if we talk about nsambia, there is Mengo, there is Zirubaga, na Mirembe. Chibuli maybe. Chibuli. Hey. Si maybe, chibuli. Hey. Chiringane mbiye nsoma. Kakati. Katholiki, wale religious institution za amane. Waloga chisubi. Chisubi, hospital. Tosobola kujawo. Katinze nkugambi obusimbu teko wabu wakozechi. Ha. Katambika no mnamuzi wabaya kalavyeko. Olaba. Nze nabade ndandise. Nabade ndandise kukiriza. Nti maybe kalo msajia. Tugena musizo ni ya bivuru bichi bichi. Na iwe nalabia katari. Baino kule nyo kuranga. Era bana abagundi bana abamu booking ebivulu mu festive season balina okusaba nnyo ne banyokeza nnyo obugundi obubaani balina general sale ebyabimalanga era ojja kulaba ofayiro nali mutegese egundi ne mutegeke egundi babaddewo wano bangi abamaanyi naye kati bakyalina makomera naye okusinziira katambi kano neyakatadde konna alina okubanga okuteeseganya kwe babadde mu kuba wabaddewo okuteeseganya. Kyovola batwatuka mu kkooti luli ne bagamba owessimu ye yakkiriza abireke ebikyo kiregera. Owessimu namulaba. Nayogerako naye Makindi awo. Wabaddewo okuteeseganya. Namulaba n'agaye bamuyise. Bamuwadde bagaye bagenda muwa ssente ze akiveemu. Naye omusajja oyo wano statement sebe yayogerwa. Nga bamutiisatiisa n'omutiisatiisa nga bamugamba. Tusobola omuta. Nga tufunye yadde bibiri bwe watokkiriza ssente ezo. Si. Kati wayinza okuba mu nteeseganya zino zonna ezibadde zigenda mu maaso wabadde yagambye kansindike mu kkooti y'abantu kwebbanga lyonna okuba ekyabaawo nsambya senga yali yagala kuta katambi yandibadde ekateerawo olwo lwennyini basooka ne bakubamu oli omwogezi waayo omusawo ne bamukubamu ebituli yayogera nga ye tayogera nnyo bintu bingi omanyi abantu abo abalina professional zaabwe mu level tebatera nnyo kwagala kwogera bingi baba agala oba munnamateeka yanayogera bikibwa ebityo sayogerako briefly abaleekaana nnyo ku mikutu ne batandika omukubamu ebituli biki n'asirika ndoza kyovola baagadde bagyeyo obujulizi obwo obwenkomeredde ensekola ekiini case kubanga woolabira buno obujulizi ate bukulaga ng'obwali obwa geetaawe kubaliwo ate obuli munda musawo otuula kiini biki tegeeza ekkubo lyasibibwa ebbanga kubanga ndaba n'abakulu bakuba ate balinga abafuluma nanti okitegedde munda kirabika waliyo naye obwayo kakati nga ono yasoose n'agamba kansooke mbaweeka si bitono so embeera eno katugambe bugambe engeri gyeri mu mateeka eri mu kifo ekituufu era kyovola nkugambe njagala kyovola nsoose kuli mulamuzi ne ŋŋamba omulamuzi kye yasalawo yayina ensonga kwe yasinziira okubanga aliye nisikiri mamuzzaye mu kkooti naye obwenkanya tusaba bufunibwe buli muntu alina okufuna obwenkanya era ne bbeyiri webanga kubanga nze waliwo ebyamateeka bye tutamanyi ne bweba esaana nga kiri mu rules emuweebwe kuba bali mumateeka nga bali mumateeka naye abantu abalina okufuna obwenkanya babufune balina bafube nnyo okulaba nga bafuna obwenkanya ne pulisidenti yene yateereddwawo eyina ebibuuzo bingi n'ebintu byegenda okukosa mu bantu abali mu medication ebintu bino birabe nga biggwa mu nkola ey'amateeka focus 360 bwe tubadde olunaku olwaleero between the lines kuba tokimu nsonga midweek tunaabaddamu ku lw'omukaaga akuume